Tuze tuli bangi nga bacomrades ntambudde nabo, bazze tuleese, baleese omubaka waabwe, omubaka w'abantu, omubaka akiikirira omugigi gwaffe, generation yaffe, nga ndeese empapula zange eri akakiiko k'ebyokulonda aka National Unity Platform ke bayita EMC. Tuzze empapula zaffe ez'obuyigirize tuzireese, tuleese byonna bye batusaba, tuleese membership card, tuleese certificate eya siniya eyokuna ng'ate ekakasiddwa essomero gye nasomera, tuleese certificate eya siniya ey'omukaaga ng'ate naye ekakasiddwa okuva essomero okuva mu ssomero gye nasomera. Ndeese ngatseeko n'ebipapula ebirala ebiwa added advantage. Ndeese ne diguri yange gye nasooka okukola mu 2010 okuva e Makerere University. People power, our power. Abalowooza nti ba foot soldiers tetulina bitabo, tuvuddeyo, ebitabo tubireese. Njagala okutegeeza eggwanga ne bannakawempe nti ebisaanizo byonna byonna tubirina, era nzize emisana. Abantu baffe tuzze tutambula kubanga tuyinza okuba nga tetulina busobozi bupangisa mamotoka mangi. Tuzze tutambula okuva e Kawempe ne tuleeta ebintu byaffe nga bwe tuli ba foot soldiers. Mukimanyi bulungi nnyo, abaana bangi, tuli bangi nnyo nnyo nnyo. Nze wabula ndirimu ku ddoboozi erikiikirira abo abaana abaki, abaana abangi. Empapula tuzireese, tebajja gamba nti tetulina ki, tetulina mpapula. Wabula kyensuubira nti nno akakiiko k'ebyokulonda akaffe nkalinamu obwesige, sikalinamu kubuusabuusa kwonna, manyi kajja kusalawo ekisinga okuba ekiki. Era ttiimu mbasaba, bwe kanaba kasazeewo, kyonna kikanaba kasazeewo, tukikole ki, tugende nakyo, kubanga tukakola ki, tulina amaanyi gabaki ge bayita people ki, kubanga ge tukiikirira ffe, tukiikirira muntu waawa wansi. Ensonga yaffe gye tugenda okuteekako essira, banange baganda.